Alright, okusinziira ku ssemateeka wa Uganda, omuntu yenna asangibwa ng'ayuzizza ekipande kya candidate yenna ali duly nominated abazizza omusango gwa naggomola, era that person is punishable by the law because mu ssemateeka kyawandiikibwamu. Wabula njagala tumanye wa woyina otuteeka posita y'oggwe eyeesimbyewo. Posters zirina teekebwa mu public place. Omuntu ayina ennyumba ye waddembe okugamba toteeka kipande ekyo ku nnyumba yange mu mateeka. Era ssemateeka y'omu alambika bulungi wa ebipande we birina okugenda. Mu disitulikiti y'e Ssembabule ate kiralamu. Abawagizi ba NRM bo basobola oteeka ekipande anywhere ne woba ku nnyumba yo nga tobakkiriza, because oteeka ekipande ku nnyumba y'omuntu olina osooka first and foremost okusaba omuntu oyo olukusa waddembe okukkiriza oba okugaana. Emabegaka waliwo omwami omu eyasanga aba NRM nga batimba ebipande bya Museveni ku nnyumba ye n'abagamba temuteeka kipande kya Museveni ku nnyumba yange, nze simuwagira. Era bwe bakiteekawo n'akijjawo because bakiteekawo nga si mu mateeka. Omwami ono n'akwatibwa n'atwalibwa ku poliisi ne bamutwala mangu mu kkooti. Omukyala Namugga Goreti, omubaka w'e Ssembabule Mawogola, n'alwana bukwirira okulaba ng'omwami ono afuna justice. Olunaku lw'ejjo yamukyaliddeko mu maka ge. Katulabe ekyabaddeyo. Tambula baba. Ani bagenda bamba besenyu. Tuki again. Mr. Fulete je kaundi. Jango kakwatira waggulu. Steady. Mama sikamu baba sikamu tibabe kenu. Ensonga zeezo bajja tuwulira. Soke waje Chairman no bakocho yogera tambula ndiko tujazisanga. muyite gwe muyite Amanda kuba kwati kyateke kono akana. ateka kono Jacob bana teka kono. ensonga zeezo tulumba Comrade Kenny yasibwa ensonga z'ebipande ebyatimbwa ku nnyumba ye ne bamuwayiriza nti yabiyuza.
So tulumbi maka ga Ken omukulisaayo. Ken yateekeddwako obukwakkulizo talina kwogera na Namugga, talina kwekubisa kifaananyi kyonna na Namugga, talina kwogera na Namugga paka ng'akalulu kawedde. Ken yagambye ekiba kibe awo eddembe lyange mba mulingigyeko oba munzira mukomera munzizeeyo naye nga nina okwogera ne Namugga. So tuli mukwolekera ku maka ga Ken embeera bwekyo bweri. Abalwanyi bonna bonna basazeewo bafungize balumbe wa Ken. Kwolekera maka ga Ken wano e Kayunga. President atugambye nga tetuzinyweze era kyetwakole nga tetwasalawo zinyweza mu buli mbeera yonna. Bagita team gomite naki ensonga tujja zibawa tulina ozigusa twasalawo bawa buli mbeera yonna. Nena leero alina kampeyini olw'emiyaga naye nga tuli mu kugenda wa mulwanyi munnaffe Ken Ssemwanga yasibwa gye buvuddeko ensonga z'ebipande ebyatimbwa ku nnyumba ye ne bijjibwako kyokka n'akwatibwa mbu ebipande yabyuza. So Ken yagiddwayo mu kkomera yavuddeyo naye bannaffe bamutaddeko obukwakkulizo talina kwekubya kifaananyi na Namugga, talina kwogera kigambo kyonna kyonna kyakyukakyuka paka ng'akalulu kawedde. Ken kyeyawakanye n'agamba ekiba kibe teri ajjako ddembe lyange. Embeera bwetyo bwetambula. Bafulaga jangu. Mula umbade mugamba ati wa. Aja kujja temutya. Blaza Ken. Tutuuse mzeeyi. Esewu. Tuze naye onaleebo. Wano muwanikeewo. Muwanikeewo bulungi.
n'ekyokusaba nti bamusajja muzimu njagala okutegeeza nti omusango gw'ebipande n'abakikola bakimanyi nti bakikola mu kyama era nsaba okusaba okuba omugumu okwongera okuba omugumu mu mbeera y'okutyoboola eddembe lyo ey'okutiisatiisa kubanga fano batugamba nti omuntu akwagaliza ekkomera aba akwagaliza ntaana ekyo tebakisaagira mukomera tebalisaagira musaagiranga mu kirala omusajja omusibe mu kkomera kyokka nga lyokimanyi bulungi nti mulwadde alina n'abantu awaka balabirira ebisolo byonna bina mu birabyo wano ekintu kye ne kiziŋŋama wiiki emu n'ekintu ogikuba basa mu kkomera bakusibirangako ensonga kati ate ne bata sebo ekintu tewali kibeera wano nesikimanya nabobanga siggoŋŋambi ezo essimu ezikubibwa namugawa n'akukyalira tijja kwongerayo kati nsaba bakitegerwa lero nti nkukyalire bajje bakunone bakutire mu kkomera ebyo togenda kukkiriza omwami sirali tosobola kukkiri munno tosobola mutuusa ku mbeera eyo n'ogamba nti mulwadde naye gwe gw'omusajja wo naani ajja okumulaba Kenya alina mikwano gye era njagala okutegeeza mu abalo njagala mutegereze Najjuma omulabako mumubuulire nti gwe Najjuma twatulabya abanene mirembe engalo si kafo kabwa kansala justice njagala okubategeeza Kenya kino kyolimu ojja tuyambako okulwanira eddembe ly'obuntu wano ensi yonna eri kusomako tosobola kujja omusajja omukulu akaabya amaziga otimba omusajja bayabaga nti temuteekako bintu ku nju yange sibyagalako nonsibira ku nju etaliyo gyo talinako wadde tafaali ayi batandika bakoze ebyobufuzi bagambe nti NRM yemujeyo ffe tetuliwo okusiba abantu balwanira sebo basibye ne mwami Lukwago wali Saabiti ne Kamambe bamusibye naye n'omusango bamuguddeko tebagumanyi tannakola fayiro era bwe tuba mu bino fiidu tugenda gendayo soke ntukusaba obe mugumu tuli mabega bino ebintu bye bakola bateekwa okubaako abantu bwe balabirako oyo Najjuma mbabulye tugenda mufuula mu mbeera yonna Najjuma agenda kufuuka ekyokulabirako tetusobola kuddira bwe Najjuma okubira Kenya Najjuma azitowa kilomita ne bwoba ozitowa kubanga bw'olimu NRM era njagala okutegeeza abali eyo nti wane Sembabule ekizwe twafunye buli akola ebikolobero ayambala kisaati kya kyenvu buli anayagala okukola effujjo ku bannayuganda batuma obbabuuza nti mukama wamwe mwami Museveni bino bye yabatuma okukola mu kifo ky'okutereeza ebitagenze bulungi naye gwali notandika okunoonya atakuwagira omusibeko ekisangosango atuyagala aveyakuwagire obatege ku nyondotwali ekiteredde taata ne bayuza ekifaananyi mu maaso g'abantu ebyo byayigudezi bya trainings ate gino nomese njagala deze mutuukeko eno generation CA abasajja abakadde balooza bwe bakolanga mirembe gy'Amini bagenda bikola ku mulembe guno so Keni eno tiimu eriwo waliwo n'abaagala wali obabuuza tutambuza bigere okuva emuguluka kujja wano kulaga ggwanga nti eno match yakununula munnaffe this is a match okulaga a vote of no confidence ku Banajjuma ne bakaddeide yaabwe abamanyira abantu abakosiya buno obusajja buwahabu oyo Wahabu mukalu yaleta abasirikale ne bakuba abantu naye ye kansala tasobola kwogera ku muzindalo gwo waliwo ne Safiki matete abantu abakola ababibente yakoze fujjo simanyi wasiwasakera ku kizindalo okulira no wasiwasi no kale ekizindalo kya Kenya ekyabalala abayogera abatwogerako baddembo okwogera omulala okulangira ekintu Kenya okulangira ekintu kya Namugane gufuuka musango era njagala okutegeeza Kagayi ne banne nga RDC mama Kagayi sigososo okubeera RDC era nkikubuulira mumanyi buli akosezza obuyinza butesitinzeeko ne bwona abeera empungu teryabire ne bwona ewanika waggulu agakatono ojja tusangayo wano ku ground nkubuulira ffe tuli kuwerekera nga basima fuutizo nnya ku mmeka nnya ku nnya nga bakupimirako bupimizi so temuddangamu okujooga eggwanga temuddangamu mwe Bakagayi ne bannamu beetawula mu kkomere wa Kenya wadda tewali kye bakola bino si ye yabiŋŋambye Fenupu tulina intelligence gibatainza kumanya kino basirikale bawo tulina mu intelligence kubanga mulimu bangi abakola ebyo bibakola nga tebabyagala nga nabo bakobona kanti naye wona batanga tuganye ndi musirikale ne nebo kino kiyitiridde yo omuntu wabata kwagala omwesibako bwesibi so njagala okutegeeza abeena mu Sembabule nti munoonya akalulu mirembe bano bakeni ne bona akwata Keni ate kino njagala okuba buli womukwata ffe mutwongera amaanyi tetulina kye tuli tetulina ssente muzina nene ze mulina sizamu zaffe kubanga teri afuna ssente ze mu mazima n'atunda akabuzi ke najja n'azikolamu ebyekisiru byemukola nyongera okutegeeza poliisi mutandika okwetengerera temusobola kutandika kukwata abantu bbira mpango n'osiba omuntu nga talina namuguddeko musango no statement no nothing omuntu n'omusiba wana ava nti bannamuga boogera ogwaffe tugenda gukola Keni tulina lwala endala gye tugendako nja kudda wano in my private time bano bagenda kumpayo eddakiika nga zizo twogerezeganyemu bati nja kudda
nga nina obudde obungi wana tuyitiddewo okulaga nti gyetuli bino ebaga nti Namuga tajja okulabako nedda mukulu era ekyo bagambe nti buli muntu abako n'ababe bagenza okuyoolayoola bbira mupango bakukwate ng'olinako ababu ate se wena baali bamugamba agambe nti Namuga yamutuma ayuze ebipande njagala okubategeeza nti ekirungi awo politics watusowe sembago so banaye ngenda basa mumpemu